Oli kwanta jes 256 mukwano ogambo tya muganda wange njebale kujolero bambi twingide one Nsobedwa episode ya 45 abana bawala bano the cousins almost mubera ba sisters mwana wa auntie wa abera dal sister because mama wa badingana oba bayonga ku bere mo we bitwe nenga beki ne lui mutufu bakaye teri agala kuta Giovanni nayo no Giovanni abakabya bannange muri omuntu okubanga akukabya mutufu ngolaba mulimo future ne just no siri wala love obamba kutusa kuntiko bana ebintu ebyo bigenda kutuka wantu paka bikutame omusajja omwavu ko mwagala nyo ajja kukola ebyo byomukitanda naye utuka wantu paka ogana eba naye kati wa nofachi mutufu abana wali kupingana because of Giovanni ataina kintu kya chali nacho chona ne just ndoze bamwagala nga ye omuntu oba bulungi bwe obala kubanta aina kyaba satisfying otherwise ono muvubuka sigo solo kubantu wesibako chokanga muze mulaba ebintu byakola abakula bukuzi naye abaana basiri wadde paka ne balemereddwa ku Jovic amine ku Giovanni okubeera nti I now have got my son called Jovic so holy me said it I miss you baby so wabi tuwebili lui mutufu alikuvye wali wanuye unyakati umami wange mwetaga ate beki na ye alaide uto kubanga tamuta mutufu ate mnange ya gamet na ye agenda kubanti avayu true colors zene ndo uza beki ebi ntubio kuyomba toviso wola mkwano just one day moving on otherwise you are very slow in reacting genze mkubuli de oyo toja muso wola oyo lujuju oyo ibuza Oza doni maweje oyo nga yesi vya kuchintu tata ovola yeko wakamula waso beki wandivade mubutufu weso nywa Giovanni novinati ebintu abantu tukola losi abantu tukola losi nangambo na wendo namuteka msente zani onoke abantu baso mseza wakazi ku university ne baba disappointing amunaga naso mse omwala natuka wantu na kuwa teku bidala abantu ne basilika ne mvinga oni who are you are about you beki abantu waga yamba at least go with Joel. Gena ne Joel ya kwa ni mitu waleja atano. Ogene mmoto keyo. Obele nti ofuna obulamu uwe ya Gaza mtufu. Na inga ate mtufu. Omutima guagale choche guyo ya bambi. So beki yeti kusora kumusalira musango. Shamba boy ye bwati. Omulima guwa kukwasa ganyira dala. Bongo le mata amafumu utufu geti ya ajisobola. Lira gude wa gulide omu kama wetabuziza kusaininga kukwala chindo za agenda. Aiga na inga bongo mutufu. Vibe ya mani nyonyo muke episode eno. Guatana kusubscribe mkwano subscribing. Na inga hani bamulese na inga bamulese kompaka ndoza ya ingide moto kani magamba mtu alewe ni wagala madinisa kona opo ni wamlokinga mvutufu ate hani bawa hani oba hani mvutufu ate ya yagala hani na ate hani ainabi ya yagala na hete ndo mvutufu umusaja kuzunza wati singa mvutufu vintu webyali birungi ya ndi bada kukole leche chintu choo yagala omuta kuwagala si chua ngasura kudingise jumiaka jonyana jambade na ye paka notuka nukufuna uluto nagano kusaininge impapula Newe yongele kubuza mbatenga ugumanyisha njagala. Oyagala ze mkulele gwe. Negu tuwega mkulele bia. Gulo ze mzee italaba. Mzee alaba na ye alabika. Akudingisa udingisi. Tolaba nti wandi wanga ulikono nela ono obude wabu abwere. Na inga mzee hani amlese kumpaka. Nga amleta waka. Amuisi zao waka na inga. Wana itenda aulirafa. Aulirafa mzee chivirige. Uwa njaga za chi. Uyo. Aduse na hivi intubio mchala. Nemo utufu, ansasira mzei, miaka jino nudango, one baby mtu, nanzijikiza kavuvuka, nga umuvuvuka, akukwatako oluse chidomola, bakutumia amazi, na kukwatako, iva nangi, muvitegeleva mikwano, abantu ababade tinganga mchali primary, umuvuvuka oluse na kuja kwa musipi, nunga wana kati, ika angenda kwa gina umusipi gula zewa. Oshitegele, oba nakuja kakatambala. Obitegele, interview. Reinga mzei chechino chako zate. Mutufu, alavika ya bimisi. Reinga, omukazi awambe muwambe. Mzei agamba mchala amwagala. Na yate mchala agamba atimi. Yeta agala mzei. Ya agala mzei asaini nge popula chitegeza. Abantu wanubo mbili ibrio mu aina chaya agala. At right now, omuchalo na alirubuto biadala. Alirubuto luani.
Chibirigi yani wada signing empapula chitegeza Chibirigi ono ayagala kubera talaba ku mwana ngazalidwa omwana wazali obwati because ono mwenyine ya mtisiza denaga wakati ngenda mujamu ebite bikola kati buvoga na muja kati wa signing ano lujamu lubuto soba mkono webitu ebiyo kufana na side eno tendo awulira afamu tufo na inga ateye Daisy bimusobedde munanga akutolokomunaga bana ebaba babali wujangu nono luwe ali munsi endala nyonyo Daisy kati wefe konga gwe ate Daisy teyo tendo tazelwa lwa bulungi just akulumiza mwoka kombu bwedda bali mukawona naye nga the truth is esayo nage nakufuluma ekisinga agende Naye nga omutufu ekintu omukikolo kyetaaga emitwe ebiri obeera omutufu obeera osobolwa so Daisy ye bimusobedde bya ddaladdaladdala nga tuddayo eno mu kisenge eno yakaya ayagala kufuluma muze yamugaliddeyo Tendo kati ye muwambe mu butufu mutendo muze yamuwambe kati tendo kikyozaako bamikwano bamikwano eti mutendo mwe kutendo amagezi wansawo naye nga mwe bali kusubscribinga ku Ntages 256 neyazige bwoba ng'omaze okulaba akazanyitera bira otuwa nti otuwa endowooza yo wansawo mwe bali ddala bamikwano neyazige tiimu Hustlers mwene mwene namba tumiddeko tiimu Kiyumba tiimu Dubai tiimu Uganda tiimu wherever you watch from mukwano kutumiddeko ngenda kubira nti kwerekereza naye nga ate Luyi ya Kaya akubidde omwami essimu nagamuna jangu ofulumye omukazi wo buli omu akubira wabula bino ebinyuma buli omu akubira oli nti gwe jangu ofulumye Beki jangu ofulumye Luyi mugambe kati nate omusajja ono bwe mubeera mwena awo babiri tasobola kukyogera awe nabagambe nti teri musajja asobola mati abawasiza abakazi babiri oba basitinagamba gwasinga talikyo mumuje mugambe nti nakyogere ng'oli awo nga mwena muli atasobola because akimanyi it is very impossible okubeera nti otunula mu maaso g'abakyala n'ogamba ono gwe singa okwagala abirinda eyo mu kisenge eyo mu kkutu eyo mu nsonda eyo nga muli mweka n'alyoka ayasama